Studios 256. Okuyita kikutwalira mwaka mulambo okujja gondi munegendereze nze wange ndi muntu wa mateeka nze wange nze afugayo tuli fena nja kukuba empi mu matama ago ngaasenze olina kuwulira bye nkugamba kati laba ono siba talina mpisa talina magezi ntudde mu ntebe nga nnyinimu nawe omwana mu maka nawe otudde mu ntebe okajjadde olagenzi ndi tolina mpisa oli awo tisasalala kakati mama Kirabe mbayise nga njagala mbalabule njagala munegendereze be mutanegendereze ngenda bagoba nga bwe ngobye Joane n'esuubi nze wano ngenda kolagana n'oyo yekka amanyi bye njagala nze ndi musajja afuga mu makage bwe njogera tiwaba muntu mulala ayogera kati okuva n'olwaleero saagala kugamba nti mama Kirabo njagala kino sisobola era seetaaga kyogera gwe gwolina okundaba n'otunula gamba ono naalabika ayagala mmere n'ogireeta ku meeza neje nga sinakyogera omuntu bw'obeera ne munno n'obeera n'omwagalawo omuyiga kati njiga muzino ennaku entonotono njiga ontegere biki byenjagala biki besaagala tuli fena okikuyambeko okuntu namanya ono omusajja alabika era gy'alaga yeetaaga mugololera satu ogigolole ogimpe nga sinakyatula nti njagala kungololera kennavamu ekigambo ninga amajagala mazzi gakunyanga gwe tonnakiraba nti ngeetaaga n'ogaleeta ggwe ago amatama ago nja kukuba empi mu matama ago otegere nti wano wange byenjogera mubitegeera kakati okuva n'olwaleero ono mu ssomero mugjeemu gwonyina n'omukisa nze sisomesa mwana muwala ekyo nakigaana ebyo bya kisiru gwe nkusomesezza okutuusa awo kuba nali nyina kyensuubira okufunamu gavumenti nekinsuuza simanyi mboli kato biki nga sirina kyakkola naye nituwa ndituuseeyo kakati koma beera wano lya emmere gwe okuva n'olwaleero omwana ono mugulire emmere ogimuwenga mu budde kiki ekiraga nti otegedde okuva neddanedda omusajja bwe yayogeranga nga yina kyagamba mukazi we omukyalo okulaga bbaawe nti ategedde yafukamiranga niyeebaza kati gwe njogera otudde owoza mbu otegedde kiki kyotegedde ndaga nti otegedde byenjogera munegendereze bagundi abo amatama ago njagaasa katono mama wafukamire goli otudde oyuguliza kuno okuyuguliza natononera empewo otegere byenjogera mama we yakugambye ku ndagano mugenzi gye yaleka yagambye ati mbu ki njagala obeere mwerufu oyogere ekituufu mama we kye yakugambye tonkisa yagaye mbino tata yaleka lagidde mbongo fumbirwe aha kakati olwo gwe nosalawo ki senga Joane yaŋŋambye ŋŋaane ati mama naŋŋamba mbu we nnaagaana omuzimu gwa tata gugenda kujja guntugumbule kati nze n'ebinsobera ekyosalawo ne kikubula kitya oli mwana muto kati nze labayo nze saagala kutwala wange mutukole obufumbo naye omuzimu gwa kitaawo gwe gunkaka mba neebase ne gujja ne guntugumpula omwana lwaki oludde omukima kimowa nimpula nga gumazeku emirembe nigamba bannange genda omuleete kakati ate bwenzijja nenkugamba kakati ate gwolawuga nti okola ki ogaana naye nga ate mama wo kyakugamba kyekituufu naye kakati kale tiwali buzibu
gwe bw'owulira nti sengawo Joan byakugamba bye bituufu ogenda kuva ku bya maama tiwali buzibu beera ne sengawo Joan kaakati olwaleero nkimanyi ekiro gugenda kujja era bwe gujja ngenda kugamba ssebo nze njagala omwana omukima naye omwana yennyini yagaana tayagala mbu sengawo yamugambye takola kitakkiriza gukwate kubo gujje ngenda kugamba gwe gujje ani gweyita taatawo nze kuzaala kati lwaki ompita kitaawo toddamu kompita kitaawo taatawo tomumanyi mumanyi kitange yafa kati bwaba yafa nze nange nafa kati toddamu kumpita kitaawo siri kitaawo ye mukulu bya Katonda nze nkulira bewamu nkubuuza nze nkulira bewamu nze mbakulira kati yiiya yekigambo ekinyuma nga bw'okimpita n'ekitaawo ali emagombe ajja kusanyuka omuzimu gwe gubeere guleme kuddaayo kujja kututawaanya kiyiiye kyogere kiriwa bannange nze bino bintabudde okusinza nga Maama Kefa wannyonnyodde mulinga abaagala omwonoonera obwonoonezi obufumbo naye ate bw'onnyonnyodde n'enkitegeera nga mulina endagaano kwe mutambulira naye era tetulina nnyo kigendererwa kiremesa Maama Kefa ng'olwo lwaki tuba tukikola ne kati nga nze bwondaba ndi mukazi bukazi siyina buyinza bukyusa mu ndagaano omugenzi gye yaleka akoze na munne ekyo kituufu omugenzi waaba nga yaleka akoze endagaano era gye mulina otambulirako era kye tuba tulina okukola kiraba mbuze ayinza kubanga yalaze simanyi munoonyeza buli wamu naye simulaba mbuuzizza ne maama nange atalina we yamutumyeko naawa naye talabika ayinza kubanga yabuliddewa siyinza kulemba naye omanyi ojira okumako wano kanzidde oli otya ontegedde nze bya Katonda kakati nyina obubaka bwo bwovudde wa kitaawo omugenzi ono ali emagombe kati njagala kulaba mbukugambe eki toyagala kale lekayo nze olowooza nkyamenyeka naawe omanyi mulowooza omuntu bw'afa nti aba afudde yenna omuntu bw'afa omubiri gwe gufa naye ye ng'omuntu omwoyo guba mulamu era gubaawo nga gukola buli kimu kati kyemmanyi gujja kukomawo ekiro ngenda kugamba waganye kakati ye kiddako awo oba okimanyi gukulumbe gukulage enkola ate nze nkyamenyeka naawe guleke leka gujje bwoba toyagala bireke gujje gukulumba ekiro awo nno owonye kakati kyoba okola tusisinkane eri wali eri emmanga ku nju zange ez'abapangisa bukugambe ate yanguwa siina budde nyina ebyokola bingi bino jasi mbikola kuyamba gwe n'ekitaawo kale kati nga bw'okkiriza okuteeka endagaano y'omugenzi mu nkola kati kotandika okukungula ebibala omanye nti taatawo yali takola ki yali akuyiiyiza okitegedde kwata zaani zizo zonna zizo zonna zaaki genda oguleko engato oguleko engoye
okole enviiri obuviiri si bwagala obwo owulira ogula ebizigo ebyebbeeyi ebirungi ezo embalabe ziri mu feesi yo sizaagalamu owulidde osiimye kati genda ozikozese ate senga ziba ziweddewo nga byokyayagala bikyaliwo komawo ŋŋambe nkwongera endala owulidde kati okirabye nti taatawo yali ayiiya kulaba nti akuleka ku nsinga oli bulungi olabye kati botandise okukola ki okufuna ebyengero otandise ofunamu toddamu kuwuliriza senga wojowane akuwabya senga wojowane takwagaliza birungi owulira era mwewale tuli fena genda na kintu taatawo kyeyaleka ategese kyogenda okufuna mu kikugasa kale wonna weoyagalira endala ng'ojja kale kakati bannaye maama keefa tumuyambye tutya kubanga kirabika nti ebyendagano talina kyabimanyiiko yadde sha kijja kitya okubanga tabimanyi akulimba batayinza kubanga tabimugambangako naye nga bw'omanyi obujja bw'abakazi alabira ddala ng'akawala akato kagenda mumutwalako omusajja neyeefuula atabimanyi kakati awe nkubuuliza tumuyambye tutya kakati era ndowooza kyenkunnyonnyodde naawe genda kyoba omugamba kubanga nze siri mwetegefu kumenyawo ndagaano ya musajja kuba oli mukama wange nze mbadde nteesa muli balirwana n'abalirwana wandibadde omuyamba kubanga omwetaaga naye akwetaaga ekyo si kibi era mwetaaga era naye neetaaga naye ate siri mwetegefu kuva ku ndagaano ya mukama wange gwenaba ovaawa najenva ovaawa netulidde omuntu akulinye tolabika kobadde ozungiddewo baba bya katonda ekiki ova kolayo ki yampise twogeremu sinakindi ampe sente akuwa sente ezaaki tegeka mukolo kale wulira ebyo nnyoko nebyakatonda bakugamba bifu tebiriiyo balimba mwana gwe osazeewo ofumbiro bya katonda omusajja omukulu kyenkana jjajjaawo senga oba jjajja wange kabeere nze sirina gataanula mizimu kuva magombe kujja kunkubira no ku nsi kale wulira emizimu nnyoko nebyakatonda bye bakugamba tebiriiyo teri mizimu gigenda kukuba byenkugamba byebituufu ebigenda okuyamba bulamu bwe okugenda mu maaso wabaaki guno omutwe gwe gulimu ki mwana gwe omutwe gulimu ki kakati laba bakuyise kuwa sente okumanya nga balimba ziriwa sibe balimba bazikuwadde si balimba abo kati awo senga gwe mulimba kuba zo sente azimpadde zizo senga totandika ate ntandise mpa sente zange sigenda kuwa sente senga mpa sente zange sigenda kuwa sente mpa sente zange mu bulungi otwala zaaki senga mpa sente zange Ozitwala senga mpa sente zange baku sente senga mpa sente zange senga nedda tebaziwadde nze tebaziwadde mufulume mangu mugende bulabe bulinga obumyu ng'obuzi bumese mufulume mangu genda babe mufulume mugende
Mpesa guma onokubonaabona bwe tulimu Katonda akulaba ajja tutaasa. Gwe jangu ekyo kiki? Ekyo kiki? Nagambye ekyeggulu. Kati bwe bana ugambye obufulumi lwaki bukyali mu kisenge kya mukyala wange? Nagambye buliri bw'abaana busi bwagala mu kisenge kya mukyala wange. Niwe omuntu ogwo omunene obujjamo bwolina nogana kati njagala obufulumi. Ekitanda kinene sikisobola kuba osobola kyefulumize. Eki? Wagala kundaba mukamwa? Ombogolera ndi mwana wa nnyoko. Kati amubanga obogole. Okuze. Bati kujabeto. Senga obwedde akunoonya gw'ovaawo. Tombuuza gye nva. Senga mubbi abbye ssente zange. Kirabu, gwe omwana asoma ojja ssente ze batuuka n'okuba. Bampadde ssente zange. Oyo senga yefuula mbu nno anfaako nnyo andabirira. Olusansa okulaba nga atandise ofuna ebirungi neyeetika mu kkubo lyange kwe kubba ssente zange. Naye sigala kweyagana senga. Ngenda kuyingira mu dduuka omwo nsasule ssente zange. Suubi nviira nesasula ssente zange. Kirabo, senga yandese enkumi wano sisobola kukkiriza kuyingira. Singa nkukkiriza n'oyingira n'ojjayo ssente ze ajja lowooza nze nzituubi. Kati bw'oba owulira oyagala okwesasula alinda agende abe gy'alaze oyingire mu dduuka wesa. Suubi onanviira. Suubi toyingira mu bintu by'otamanyi. Kirabo ne Suubi twambulya bukulu. Twambulya bukulu. Senga nzibye naye kantole ssente ze. Suubi nviira. Suubi ndeka. Suubi. Fere tuli banaku twetaga buyambi. Twetaga kutugabirira sente zo zizo. Nonya abanaku boziwa. Fere tugenda tugabirira twetaga buyambi bwo. Ali ne bona okola otya. Kokola eki oyo mwana tagenda kufumbirwa. Togenda kumuwasa. Kaberu bale kabe Katonda. Obunaku nobona bwe wakana. Muli banaku. Ekyo muli banaku. Naye njagala kulaga nti nkutegedde. Kati kali katwera bwo buyinza. Katulaganya asinga munne. Tolina kyogenda kukola wasa oyo mwana. Kale nawo tolina kyogenda kukola. Nja kumuwasa. Tojja muwasa. Kale. Tojja kumuwasa. Kale. Ne bwonolemera. Nja kumuwasa. Tojja kumuwasa osala. Kale. Ngenda kulagirako obwereere. Alo mama Kefu. Je baleko nnyabo.
kale nnyabo nvuddeyo ewa mama Kirabo era alina bingi nnyo byaŋŋambye. Kitegeeza nti nina obubaka bwo. Ennyabo oli ludda wa ye? Okay kanzije. Ate nkizudde mwegase ne ssenga mulemese endagaano ya tata gye yakola okunkuumira mu birungi nga nebonabona ku nsi eno naye nze nkulayirira ngenda fumbiro bya Katonda kibalume. Kirabo mwemba nga nze mukulu wo nga ne ssenga ye ssengaffe nga kitaffe olwayita ssengaffe n'alikwata togenda fumbiro bya Katonda. Ate nkizudde gutali mwana wa tata wange kyo maama yakuwalira bwenzi kunasajja ebisimatoyi ku kyalo kyova yamuzeeyo yali akola endagaano teyakuteekamu yateekamu nze omwana we omubwati ow'omusaayi gwe ow'omuntumbweze kati ntandise ofuna ebirungi tata bye yantegekera owulira ensaalwa omutima gukuluma owulira amajimbi naye nze nkulayirira ngenda tuukiza endagaano ya tata wange. Kirabo kyonna kyekiri oba ndi mwana wa muntumbweze oba siri mwana wa muntumbweze oba banyenda ku bisajja ebisimatoyo oba nedda togenda fumbirwa bya Katonda. Ogambye ki? Togenda kumufumbirwa. Kati nno kankulage tingenda mufumbirwa kati. Mama Kirabo agamba nti bbaawe ne bbaawo balina endagaano gye baakola gye bagoberera. Endagaano? Ndagaano etya? Bbaawe yagenda n'alwala obulwadde ne bumuluma n'aseega neyewola ssente ku bbaawo nga nnyingi ssente ne zimulema okusasula kwe kusalawo n'awaayo omwana amusasulire ebbanja nga ye talina kyakkola. Kati amabanja gaabwe gakwataganira wa n'obufumbo bwange? Ye omuntu wannabaki eyewola ssente n'asingayo omwana mbu bamusasulire ebbanja emitwe gyabwe gikola bulungi? Anti ssente zamulema okusasula nga kyalina okukola kuwaayo omwana amusasulire ebbanja. Kati gwompa magezi ki? Amagezi? Naye nze nteesa bwe nti tugendeyo njogereko ne taata Keefa nga naye wooli tulabe ekyokukola. Taata Keefa? Nga n'essaawa zino ava kunkuba ate gwe gyonziza? Oba olimba ava kukuba? Bannange bintu birimu n'okukuba kati. Osaaga? Tenga kigenzi wala. Naye nze nteesa bwe nti engeri gye ndiwo tugende ffenna tajja kukuba njogereko naye. Kale tugende. Gw'obadde oliwa obadde tukunoonya. Mbadde nva bya Katonda nesanga senga nabba ssente zange. Azibbi atya? Nze mbadde mulagako bulazi oluzimulaze yina atwala ntwale. Kale wulira okimanyi bulungi nti tatwagaliza kati obadde omulaga zaaki? Kati alazeewa? Nze simanyi kubanga ne ku dduuka gy'akolera nga taliiyo. Kati ssente zibadde mmeka? Zibadde nnyingi bwe ziti bando 5,500. Ne mwana gw'olikomyawo obusiru mwana wange kiki? Naye Jowani nkuwulira otandise okunnyambuka nkuwulira naye Jowani kyonneetaagako mu butuufu nze nja kikuwa kubanga nakwenenya nenkuwa ekitiibwa nga ssenga w'abaana bange naye gwe tosobodde kukyewa era ekitegeeza tukyagala naye kyonnoonyaako kyonna ngenda mulagako. Waliwo ekintu kyolowoozaako n'owulirira ddala nga kikutabula naye kati Jowani oyo mu butuufu anjagaza ki? Ne bw'abanga ekyo kyanjagaza kyanoonya nja kimulaba. Suubirawo kaabwekaano bwaddi enjolo byakulemya obulondo okuva bwe nagenze leka naawe ebbanga nga ddene suu obadde ki? Senga wootobadde Kirabo ava wano. Kirabo ne wana atuuseewo naye kyatanvumye nga tekiriiyo. Olaba atuuse n'okunnangira nti siri mwana wa kitange. Anvumye bingi era n'akomekereza ng'agamba
Mbuye agenze kufumbirwa. agenze mbuuza olukusa olufumbirwa olugjewa nga nze senga osirukuwa nyabo nga tonnaba kumuwa lukusa fumbirwa sooka okwate sente ze wamubyeko ozimu sente mmeka ze wamubyeko gwe tozimanyi gwe nakujjako sente mmeka zibadde mmeka zoogere ebadde bando nga ya mitwalo 5 ebadde bando nga ya mitwalo 5 nyabo ku myaka gyo bando ya sente ey'emitwalo 5 obeera ogijjeewa ng'ani agikuwadde era ng'okoze mulimu ki mazimpadde akati nyabo ku myaka gyo olina kubeera ku ssomero tolina kubeera no ng'oli mu kufuna sente emitwalo 5 gwe ne nnyoko bye bali mu kugamba ne mwami bya katonda ebyo bya bulimba bye bakukutamu nti ebiriiyo olina kubeera ku ssomero ng'osoma gy'emyaka gy'olimu kati ekyo bwe kiba kibalemye ŋŋenda bakwasisa mateeka ŋŋenda basibanza ŋŋenda kubasiba kati nnyabo aga amateeka go wano tegakola genda ogakolera ewammwe wa kitaawo naye wano wange nabba wange n'abaana bange naye kekiri nti bba wange takyaliwo wange n'abaana bange wuwa n'abaana bo nange wamwannyinaze mbuga mwannyinaze nyabo kati kewajja n'otuula n'osalako olabanga watuuka era wano w'osaana okubeera ayi wano si wamwannyinaze wamwannyinaze nyabo bano abaana bange ozaala bakulu nga bbumbuzi bwe bamwannyinaze babeera abaana bange naye nkubuulire fuluma onviire kuba sikwetaaga sagala nakulawadde naddakiika neegi sagala kuntabula sigenda lwakuba nti onsinga amaanyi oba amagezi wabula ngenda lwakuba njagala okukuuma eddembe eryo eddembe genda olikuumira ewa naye nga tajja kufumbirwa genda olikuumira ewa ofune ne ku basajja ofumbirwe olaba ng'omwana omuto ebbujje lifunye omusajja omukadde ow'emyaka gyo ate ng'ayina ssente kati gwe ate n'akuleka kati ekyo kyekikuluma naye oswalidde ddala gasiya
ate okola kiwano Mama, njagala kumanya kitange omutuufu yani. ekyo kibuuzo kikaaki gwe kyombuuza Kirabo yava okubinnangira nangamba kitaawe si yanzaala. kirabo Wandi mama. mpitaako wano lwaki ogambye munno nti kitaawo si ye kitaawe Nze kituufu mama nti mugambye. Naye nze mbadde ndaba nga alemesa ebintu tata byaleekalagidde okukola. Nga ndaba abyekiika. Kwe kumugamba gwalemesa ebintu bya tata byaleekalagidde okukola. Olinga ogamba tata si yakuzaala. Bwekyo bwekite bwe kibadde. ndowooza kati olaba kyenyenyenyenyenyaawo kyakulangidde gwe mukulu woono naye akusinga okutegeera naye nkutegedde oyagala kutukyusa tuve ku mulamwa ffe gwe tutambulirako gwe tuliko tudde ku gugwo naye nkulayirira nti tewali wadde neki kigenda kukiwukamu kati oli waddemba okutwegattako oba okukireka naye kukiri mu ndagaano y'omugenzi tewali kigenda kukyukamu wadde neki wadde n'ekimu ndowooza ontegedde bulungi Mama, wegendereze. Ate ntya mwana wange. Togamba abantu betugenda kukola. Ate ngambyani. Ogambye Luka. Tola nti Luka agambye nti tuyinza ogamba taata. Naye ate nze ndaba yagenda omugamba. Tasobola. Mama, towakana. Abantu beefuula. Ajja nga agenda okuyamba kumba ate ye mulabe. Tetuganye balabe. Naye Luka nga atubeereddewo mu bintu bingi. Nate yeefuulangako. Mama, abantu banyumirwa nnyo nga balaba bannaabwe nga bali mu buzibu. Tukanyiza. Omukolo gugende mu maaso. Olinawo kyoteesa oba kyowabula? Tekiriiwo. Ate kyowakanya? Era sirina kyekakanya. Kiwali. Ate ggwe. Oli musanyufu? Ekyoyagala ekyo? Okay, ate ggwe. Tolina buzibu. Okay, kati nga bwe tukanyiza ffenna nti ekintu tukikola nga tukikola ku lwa mugenzi. Kutuukiriza endagaano ye muki? Mu nkola si kyekyo? Kati ndoza nyina bawa ssente. Ate kiki? Ogamba ki? Tukanyiza ffenna nti omukolo gugende mu maaso. Kakati ate kiki kyogamba? Nze wamangamba emiliyoni emala oba nyongereko? Zino siriku ekyo. Gundi sirika. Leka tumalirize kino bonna boolina kyoyogero gyakyogera enkya. Mbabuuziza buli omu tugende masi nti ye kati ate mbu nyina kye ŋŋamba. Wama ndoza emwe emala oba mbongereko? Wandiyongeddeko olw'ensonga tomanya bino ebyeyongeramu ebigwa tebiraze. Ndowooza oyongereko ko. Kale. Nze mbadde ntambula. Ngazira ku dduuka.
Nasingana abasirikale ne baŋŋamba nti kyetugende ne mbabuuza muntu alala tukutula wa police station nabuga police station ngenda kukolayo ki nti jangu tugende tulina ensonga zetwagala okukugamba ne mbabuuza nsonga ki kogwe ensonga tugenda kuzikugambira ku police station oluntuusizza wano bantadde buteesi mu kkomera simanyi ensonga lwaki bantadde mu kkomera negye buli wano byakatonda ava waka n'agamba yakusibisiza era y'ensonga lwaki oli wano bwekiika mu nteekateeka ze era olemesa endagaano y'omugenzi okugenda mu maaso era y'ensonga lwaki oli wano byakatonda yansibisiza pesa dukuka na mama titata huyu aja
Gokimye kyate. Ofulumye wano n'odduka n'ogenda. Ani akomeza wano? Odduse n'ogenda ne manya nkuwonye. Sobedda ndi awo wabweru. Okakasa obedde oli wabweru awo. Obedda tuli awo. Kyogamba kati sikyalaba ndi muzibe. Nfulumye wabweru awo ne nkunoonya nga toliwo n'abaana bo. Nimanya mbawonye. Obedda tuli awo. Okakasa obedda muli wano. Kakati kalyo bwe muba nti obedda bwe muli kati leeta emmere emmere ate nafumbye nga kikyo kigwana okufumba ate obedda gwaliwo wandekedde sente z'emmere naye guli mukazi kikaki bwe sikuwa sente z'emmere tofumba wazinsabyeko gwatoyiiya ye nandizikusabidde wange obedda tuli mu kuyombagana buyombaganya tuyombagana n'abireeta si gwabireeta embeera eyo y'okuyombagana teva ku ggwe bye nkugamba si byokola tolaba nti gwaleeta embeera eyo naye golowooza byokola bino tolaba nti bimpaliriza n'okunkaka nfunayo omukazi omulala tokiraba tokozesa bwongo okulaba nti ompaliriza waliriza nfuna omukazi omulala golowooza embeera eno egenda komadi ekyawo kyonna kyonna eyoona baŋŋamba bya katonda toyoza oyambala ebitogi masati ng'ebitogi byonna bigubye bikibampita kati nakacyafu ku kyalo kuno naye nga ndinga atalina mukazi naye nga woli wano otudde kati ogula sabuni neŋŋaana okwoleza omugula n'esitazooza kati wulira kati gwoli mukazi kikaaki sabuni mbakulemesa okwoza engoye sabuni kati kuyagala njozesa eki wali oŋŋambyeko nti mpasedize sabuni neŋŋaana ozikuwa gwe tolaba tolina maaso ndi malayika nyina kumanya nti kati ono mukazi yeetaga sabuni kati yeetaga sente z'emmere sina byakola ndikwebyo gwokola ki olwokuba gweoyagala nnyo ebikolerere bijja bikusanga awo ne sabuni akulema okwegulira okwoleza engoyi nze nyina okweyoleza sabuni anema ati mbonebone nga anonya sente ate era mbeerewo nkuyiyize nti kati mukazi yeetaga sabuni kati yeetaga sente za mmere gwokola ki lwaki tonsaba sente nolaba oba sizikuwe gwe tolaba toyiiya naye nno nkubuulira mama keefo nnoonya ofuba nnyo okunnoonya oyagala kumanya kala yange entuufu naye nkubuulira ojja kunfuna ojja kugifuna kubanga kati ate kotandise ebyo buli lwenjogerako oyongera kumera kati sigenda saza mu pulaani zange ŋŋenda nabyo mu maaso kubanga oganya okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe ng'omukyala naye noonya bulungi ojja kunfuna kyononyako jja kifuna ontabula naye linda omuntu n'olubuuza nti agenze omuwonye era n'akomawo lwaki onemeraku tolina wammwe nolemera ku muntu alo kino kikazi kikomyewo kati eno tojja tetusobola tesiza wano nga weekiri ati nze newadde manyi kigenze okungamba tujje tukole ki tugerere ngenza okukomawo mu nju nga kijjudde mu nju wonna buli wamu kijjudde weekiri simanyi omukazi kyengenda mu kolona kazi anemeddeko simanyi naye nga kale kansoke nzikakanemu katono ngenda kukubira nzije tulabe ekyokola nga tuli eyo eno tojja kale simanyi jebalekosebwa kakati kano akawala akabadde kanemesa kajowani nkasibye nkatadde mukomera kati njagala kola mwangu
ndabe nti omukolo gugenda mu maaso kati olinayo kampuni yonna gyomumanyi nga bategeka emikolo kale kakati gwoli luddawo gyoli eka kale kanzije kubanga kati ndi ku bwangu njala omukolo gende mu maaso bagende kano bagende otuuka okajja mukomera nga kino kyaggwa dda kale naye nga balina ebyokupangisa amakanzu ngaago gomesi ebintu bwebityo ebyemikolo babirina abo bajja kukola abo benjagalira ddala abo bajja kukola kanzije tugende tubalabe abajja kunkolera abo yeebale kumaluka kakati omanya amawulire agaliwo endagaano bwedda gye nnoonya ebuze nze ŋŋamba oba alina gye yagitereka ewalala nga si muno mu nju kubanga nnoonyezza mu ddiiro mu kisenge luddawa yonna endagaano ebuze kati tulina amagezi malala gonna getuyinza kusala nayogera endagaano eyo kuba gyeri nze mbadde ŋŋamba nti oba ojja ofunayo olunaku lumu omutwaleko mu bbaala omunywese atamiire omusendesende omwogeze endagaano eyo waweeri golooza nze ndowooza omwenge kujjamu ogeza waweeri mutwale njagala tutegulula emitego gyonna gye yatega yesebo kale sebo eyanza Hello. Gyebaleko maama waswa. Kale nnyabo. Kaakati nkubye okutegeeza nti wiiki ku Lwomukaaga ninayo omukolo muwala wange agenda kwanjula. Kirabo. Nedda nnyabo. Gwani akugambye nti muto. Olowooza ki kyatamanyi? Atakkiriza nti omwana owange yanaabakayayaana n'olweza ne kitawe yaleka amukoledde enteekateeka emuyambyeko okuva ku lujja kyokka mbw avudde ku lujja nga mwana muto. Nze nkusaba ku Lwomukaaga obeereyo. Nkale nnyabo. Bannange abantu kati olw'okuba alabye ng'abaana ababe baadibira ku lujja kati awoza kimu ng'omwana owange era avuddeko nga muto. Ne bannange abantu oba ojja jangu oba tojja lekayo. Ndowooza kati ennaku z'omaze mu kkomera otegedde nti nkusobola era nkusinga. Wali kwepanka. Nze sifuddeeyo nja kubeera mu kkomera paka ngensi etegedde
nti nze mutuufu. Gwe mutuufu? Kati kola bwoti. Yogera sente zonna zoyagala nzikuwe ondeke ntwale mukyala wange mu mirembe otuleke va mu bintu byaffe kubanga kyemmanyi kati gwe obwavu bwe bukutabula kankuwe sente obiveemu. Sente zonna zenjagala nze siina nnusu n'emu gye nkwagaza sina kintu n'ekimu kye njagala kuva gy'oli wabula njagala okola ekintu ekyo weesonyiwa omwana wa mwannyinaze kyekyokka. Naye kakazi gwe wabaaki kiki kyoyagala nkole otegere nti sente zange nzeetaaga kati bwoba olemedde mbosimanyi kirabo mwana wa mwannyoko kati kola bwoti mpa obukadde bwange 20 bwe nawa mwami Makasi n'abulya nga tanafa bunzirize ndyoke muve mu bintu byammwe. Owayisebo obukadde 20 bwosaba olwezi balatwaliye zonsaba naliyo nga zibawola kati awo mukitegedde bulijjo ekyo kyekikutabula wandibadde wakyogera dda singa weyogera dda nti ekikutabula kukola bintu nga toliiwo n'oŋŋamba nawano tetwandituseewo kati nkitegedde era kati ensonga kati kyenkana ewedde kati tukole bwe tuti kati nze gundi kirabo kamuleke kamwesonyiwe muvuddeko kati gwe kampase gwe kuba kati kyekikutabula si kyekyo kirabo kamuveeko mwesonyiwe kati nno ssebo nkubuulire noba babasimbawo gwe nezzike ne baŋŋamba nnondeko nnonda ezzike ne sitwala gwe kufumbirwa. Ani gogerageranya n'ezzike ate mulina enjawulo? Oyagala kumanya njawulo eriwo kale kati kompisa ezzike olugulidde ku ppata kati ngenda kusiba obeere mukomera okaddiwire omwo oveeko enkute olususu lwonna lukuveeko ng'omusota sigenda kujja mukomera ogenda kubeeramu bw'oba wakuva mukomera Yesu ajja mala kukomawo ku nsi kuno yali kujja mukomera. Kankusabire naye nkimanyi nti nabagayingira bulijjo bagafuluma nange nja kufuluma. Tojja kufuluma nja difuluma. Tonsabira era sagala nali kusiba wasooka kunsabira nze manyi kimu nti nja kufuluma. Tojja mulamu nomanyi ekiriwo bya Katonda alina endagaano mu buwandiike emukkiriza okuwasa akaana ako. Endagaano nga yagijjamu mbu bya Katonda yawola mwami Makasi ssente namuwamu akaana ako akawase. Abazadde nabaki abayinza okutunda omwana waabwe ku lwa ssente. Kati nnoonya ndagaano naye nginoonyeza mu buli wamu wonna embuzi. Mulamu tobonaabona na ndagaano lumba bulumbu poliisi ejje bakwate bakube mu kkomera. Mulamu ekya poliisi kati tekikola. Kati kikola kiti? Anti poliisi ejja kunsaba obujulizi nga si bulina. Kati mulamu ogenda kukola otya? Nina kunoonya ndagaano gye mba mpaayo ekole ng'obujulizi. Ati mbadde nzize oba bya Katonda era ku bintu byakuteresa obiyimpe tukebere tulabye oba mulimu endagaano. Mulamu nkulayirira okufiira mu kitooke kya Gonjanga n'obukuba butonyera bya Katonda talina kintu kyali anteresiza wadde n'ekimu. Mulamu kati ozzaako ki? Bwenti eddya lyange bwe limpise mu myaganya gy'engalo. Ola nange nkunakuwaliddeko naye ate nga sina ngeri gye nkuyambamu. Ononsonyiwa okubuuza mwami bya Katonda. Joani kituufu ddala kiki kye yakoze? Joani kye yakola kye kino. Nali nina mukwano gwange mwami Makasi yandekera muwala we ng'afa bwe yali afa yampita nandekera muwala we era omwana oyo nze mulabirira mu buli kimu n'ebisale by'essomero nze abisasula. Kakati Joani kye yakoze ng'akwata ekkubo ng'agenda okusomera omwana gy'asomera ng'amugjayo nga mbagenda mufumbiza kozi omuntu atasiima ono muntu kikula ki neŋŋamba poliisi kati gitegeze ku nsonga eno. Naye okuva namuleeta wano abapoliisi tibafaayo ali awo mukomera biki n'ekikoze bulungi tate kati gwe bakoze eki bakuleese mukimanyi gojja kunkolera ekituufu. Kwe kugamba Joani ono agezaako kugootaanya nteekateeka za gavumenti ez'abaana bonna basome. Ekyo kituufu yagikubye ekifuba gavumenti yagikubyeko ekifuba n'atakomeye ku ekyo kyokka namufunira n'omusajja omukulu omukadde Ssemwandu bemba seerabidde n'akazika ku bakazi aba bana ng'agenda Ssemwandu ng'agenda mujjako ssente empitirivu n'akolako kali akaduuka kali akacakalacakala ku Kijonyi kali akaduuka mwakola
yakaje mu musajja oyo agenda owasa muwalawo naye kati kambuuze ese omwana ono ayita atya Joan mbwa muyita senga kituufu mbu ate kakati nabeera nga adobonkanya emikisa gy'omwana egyo mu maaso omwana wa mwanyina anti kalina omutima omubi kakazi kabi nnyo kalina efutwa kalina omutima ogutaagaliza omutima gwe kalina gulinga ogoye yayo kyamasiro kabi nnyo kyova olaba kati nsaba gavumenti ne poliisi munyambeko akakazi kano tukakwasa amaanyi kakangavulwe sigenda kukireka mu bbanga etteeka ligenda kuyimiriranga etteeka omanyi nze bakankyusa okundeeta eno era nakitegedde bakandeeta sigenda kukkiriza bumenyi bw'amateeka mu kitundu kino era kakati kyengenda okukola nga tunakola ekyo kyensaba ofiisa kati tandikira ku Joan gwe tiweeralikirira nze kyengenda okukola fayiro ngenda gitambuza paka waggulu bakama baffe ffe tugamba yamba poliisi ne poliisi ekuyambe naye Suubi nze mpulira ntiddemu ate otidde ki tuyinza ogendere ku poliisi naffe ne batusibanga senga ng'ate kyekitusibya okutwalira omuzi w'emisango ebyokulya kati ani muzi wa misango wano senga Joan yaza musango ki mubbi yabba ssente zange byakaze yakuteeka omukolo ate gwe saagala okuza mutwe nga mmale nga amagezi gakudda mu bigere yitawo eri ne tugenda Joan wanje ofisi lwaki ogezaako okugootanya enteekateeka za gavumenti ez'abaana bonna basome ate mwanji gwe nalemesezza okusoma kirabo gwe kennyini omujje mu ssomero oyagala kumufumbiza ofisi ate ebyo bijje kati oyagala kwegaana kubanga si bituufu bya Katonda yennyini minisita bya Katonda byonna abiŋŋambye ono bya Katonda alina ye kennyini yagala okujuma n'amwannyinaze mu ssomero amuwase kati byetegedde nti nze mulemesa oba nze mulemesa enteekateeka ze ez'okuwasa omwana nankwata nanitwala eno ku poliisi naye nga yennyini yalemesa omwana wa mwannyinaze okusoma so sinze minisita bya Katonda kaakati ku mwembi gwe ne Joan ani mulimba ani mutuufu omanyi ofiisa nze sikyali muntu wa bigambo era kati sikyayagala kubeera kati kwogera bwogezi bigambo nenjogera kati nze ndi muntu wabikola bw'abagamba nze nemmesa enteekateeka z'omwana okusoma kati nze risiiti kwe mbadde nsasulira school fees z'omwana kirabu ziizino nze kati ebyange bya bwino ntambula na bwino sikyayagala bya bigambo nga ye nafukumula ebigambo kirabo makasi school fees 400,000 shillings ate zatamwe paid in by bya Katonda mwana musomesizo okuva mu P7 mpaka mu bisini ey'okuna Joan oli mukazi ate nsubira naawe oli muzadde naye lwaki olina omutima omubi bwe gutyo omusajja n'akwata ssente empitirivu eziti n'azitoola buli ttaamu mu kifo ky'okumwebaza ate osazeewo okumusasulamu kumusibako matugambuzi kumuliisango ofiisa njagala nkutegeeza ono bya Katonda akulimba teri lunaku na lumu lwesasulidde ku mwana we waffe school fees teruliyo teri mwana we yaweeredde ewaffe ebyo byonna byakugemeza risiiti akulimba omusajja omukulu n'atasobola na kuswala omuwulira sebo ofiisa kati ayagala nze nswale okuweererera omwana wa mukwano gwange eyafa kakati yayinza okulowooza ndowooza nze nfunamu kubanga mpeerera omwana waabwe naye nga tamanyi be bafunamu kati kamulage nti nze sina kyenfunamu kati nze ebintu byabwe mbivuddemu omwana waabwe sigenda muweererera nkomyawo mpa risiiti zange katuule ku lujja lwabwe nze ebintu byabwe kambiveemu omwana kakole kikatuule nze mbimaze mbirisi naye kakati minisita bya Katonda kino kakati njogera mu buntu omanyi mu ggwanga lino Uganda gavumenti eno eya Uganda eyagala
abantu abateeka mu nkola ebiruubirirwa byayo byonna gamba nga okuwagira enteekateeka z'abaana bonna basome era gavumenti enoonya abantu abalinga ggwe nze mbadde ŋŋamba ekintu ky'obadde okola tokireka enteekateeka zonna z'olina n'omwana oyo kirabo genda nazo mu maaso ate nagenda nazo ntya mu maaso nga buli lwengezako zitwala mu maaso jjo aneekiika n'anemesa kakati tokireka nina kireka kubanga nedda kankubuulire obusungu sooka obuteeke wabbali nze mbadde nkusaba busabi enteekateeka zonna z'olina n'omwana oyo kirabo genda nazo mu maaso uno nze nkulemesa kubanga si kituufu kyokola si kituufu awanisirikako ofiisa nagenda nazo ntya mu maaso nga joni yenyini anemesa ozitwala mu maaso nze mbadde ndowooza nti genda n'enteekateeka ezo mu maaso kyokolera ddala gavumenti kyeyagala mpozi bwe mbawa kugenda naye mu maaso mubeeko kyemukola okulaba nti munyamba egende mu maaso naleme kuddamu kunnemesa ono Joan kati ali mu mikono gya poliisi etteeka ligenda kuyimirira ng'etteeka kati nze kyengenda okukola Kanindo ono omukyala madamu waffe akola ku nsonga z'abasiba abakyala yalina fayiro ye fayiro eyo ekolebweko ku speed etambuzibwe paka waggulu mubakama baffe ono ye tugenda kumusiba tetugenda mumuta naye temumusiba busibi wabula mumusiba beere mukomera mpaka kirabo ng'amaze okusoma tumutikire n'omutikira alyoka aveeyo naye bwe munaamuta ng'omwana tanatikirwa era agenda mulemesa tetusobola kukkiriza muntu yenna alinnya mu mikisa gy'omwana egy'omu maaso kufa gityo genda n'enteekateeka eyo maaso onzikiriza ngende mu maaso kituufu webali genda nayo mu maaso nsibira bwemage Joan sirika sirina musango fiisa gwe Kaninde madamu akomewo dayo mu custody madamu akomewo fayiro egende maaso naye okubonaabona kuno kwonna kwe tuyitamu ani akuvunaanyizibwako okubonaabona kubonaabona ki ku ssomero fe webagoba school fees ewaka maama okufuna ekyokulya asooka kulwana taata atuyisanga ekyokukyali kati neneebuuza ani avunaanyizibwa kuno okubonaabona kwe tulimu kuno okubonaabona taata yakuvunaanyizibwako naye tubere banywevu katonda ajja tuyamba atujje mu kuno okubonaabona kwe tulimu nze ndaba katonda aluddewo okujja otuyamba kituufu aluddewo naye ali mutugezesa alaba obadde atuli banywevu ku ye tulaga nti yasobola otujja mu kuno okubonaabona ekyo kasita tunakimulaga ajja tutujja mu kuno okubonaabona kwe tulimu kati laba nze njala ennuma nze mbadde nsuubira tugenda lya mmere ya ku ssomero naye batugobye kati nza mpulira guma katonda atulaba nze ndowooza katonda tatulaba atulaba idi komyawo gy'oli sirina kyakukola okomyawo gyendi kikyate omanyi omukolo gwa muzeeyi bya katonda gusembedde n'ekkanzu munange ekyambuzi pete omukolo guveeko oba oli ogwagala nnyo wewanise abantu abagenda okukola emirimu ku mukolo kale nsaba mpoye ku kanzu yo njagondera amateeka ago n'ekanzu eyange ng'eddugala ekyo tekirina buzibu ngenda kujooza nedda ssebo ekkanzu eyange tenyikibwa mazzi ga mu bbaafu kati okola odi okujooza njozesa nga nkozesa dry liner eki owulidde dry liner oba dry cleaner sina budde bwakusomesa byotamanyi kati gwe dry liner agiyite byonna byoyagala naye ku kyalo kino kijonjo dry cleaner ngenda gyeriruddaawo nange nkimanyi ku kyalo kino kijonjo tekuli ku kyuma kyozangoye ekkanzu eyange njoleza eri kyamuswa era ogenda kumpaayo siringi 600 4,000 za kujooza 2,000 za transport magenda n'amadda zokka akakaganga kangi z'omuntu atakulamba ngenda kajjawa kati kkiriza nti omukolo gukulemye
kuba kati sina kyakukolera kirala. Ngenda kusuba omukulu olw'ekkanzu. Genda onyonye ssente. Sina kyakukolera kirala. Nze Joan bakazi balaba nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa nkoze endagaano eno obutaddamu kutaataganya mwami bya Katonda era singa naakiddamu amateeka gankwateko. Taddeko omukono nze Joan bakyala balaba. Nyabo olina kyoyagala okukyusaamu? Sirina ofiisa. Kati ogenda kubanga osayiningako wano nga tanateekako mukono. Endagaano agiwandiisewo bitetegerekeka. Waliwo ekibulamu? Awandiise mulimu ekibulamu. Sigenda kuddamu, sikirizibwa kuddamu kutaataganya bya Katonda. Tekitegerekeka kubanga ataataganya nze n'ekirabo. Kakati agambe siddamu kutaataganya wakati wa bya Katonda n'ekirabo kubanga tutaataganya babiri. Kati kino tikyerula bulungi mikisa gya mwana ono kubanga nze kinuma kirabo gwe njagala akole ki afunewo ebintu bye kuva gyendi. Mwe mumalirize endagaano yammwe. N'ekirabo kwata mumalirize endagaano yammwe ffe polisi tubeera omanyi kati endagaano eno yeetangaza emikisa gy'omwana ono kirabo. Tereza endagaano gogiwandiise Tereza sikkirizibwa kuddamu kutaataganya wakati wa bya Katonda n'ekirabo. Emikisa gy'omwana gigulire togigalira wabweru. Kakati kati wano emikisa gy'omwana olaba nti gyeyerudde nsobola omukolera buli kimu nga kusinziira ku ndagaano eno. Kati wano saako omukono. Saako omukono yangu yano munnange ebyokola bingi. Kakati wama tokiraba ofiisa ne Katonda omwana emikisa gya wano giba gyeyeru nange nkola ebintu nga nange ndi mu matividi nyina bwino. Kati nange nteekako ngewa muntu agenda okukola ki okulabirira ki omwana. Kati awo kiwedde awo nkimaliriza. Kakati gwe nyabo we shall release you on bond. Owulidde kuba kati bwe tukuwulirizingira ku bond ekyo kiba kitegeeza omusango teguvuddeyo wabula ennaku zetugenda okuwa ogenda kubeera nga ng'olipootinga. Owulidde ekyo tekikulumya muntu nange ngenda mutunulira bw'ataawo endagaano eno kitiibwa nja kukomawo era mu ripootinga. Tewali buzibu. Kati gwe weegendere webale nnyo okuba omusajja w'omutima omulungi. Genda maaso n'enteekateekayo n'omwana. Genda maaso. Kanjinywereze ddala. Medi nina ekizibu nsaba mpoleeko ku ssente. Ssente mmeka? 6. Okaagala ddi? Kati. Ssente ze nsuubira okufuna zisuubira zifuna ng'omukolo gwa maami bya Katonda gumaze okuggwa. Ezo ziba tezigenda kunnyamba naawe kuba nzagala kati. Ezo ziba tezigenda kunnyamba. Bw'oba ozagala kati ssente zirinawo kati za kusulamu magoba. Amagoba? Iye. Kati agaba nga ssente mmeka? 13 zokka. Kati ng'ejwagala 6 kati oba ojja kunziza singi 9. Abirika. 6 ke kannemye okufuna ate kati akenda n'akajja wakukusasula. Ate okubagala za kati. Nze kugamba ez'obwereere esaaza mu magoba ntazifuna nga omukolo gwa maami bakufuna gumaze okuggwa. Kale tukole. Okiriza? Nzikiriza. Kale. Kati nze ngenze. Ngenze ofisi. Kale. Atemu. Tuba tuwedde senga mmere. Naye wuyo mutadde. Naye kakati sokoje tokiremu. Mapesa ne kefu. Muzza kundabako. Ate Jackie n'abatuuza wabweru. Muzza kundabako. Senga. Batugaba school fees ate kati ne tugenda eka nsanga mama taliyo nga wagale kati tubadde tuzira ntulaba oba waali. Mama wamwava wanera gwenva okuwerekera yakagenda kati era mudduke mugenda musanga. Senga oba olinawo okulya asooka otuweeko enjala ennuma. Kale.
kakati kyenjagala okumanya sente ze nakuwa ez'enviiri ezo engoye zonna wabiguze byonna byawedde atolowooza nabigula ate kiki senga John sente yazinzijako nakujjako sente notaŋŋamba nosirika lwe wajja ewaka nali nkugamba noŋŋamba byenjagala okukugamba mbireke nja bigamba enkya nze no siriku ekyo gonde sirika leka tumalirize kino bonna boolina kyoyogero gyakyogera enkya bannange kati nebiri tonakola mbiiri sinaabala ziri bweziri jangu Farida olagawo ngenda kijonjo mama ntumye ngenda gulamu kati nekiriwo njagala kumpolayo nusu kakaaga nze nga kakaaga nkajjeewo nabireka kuziri sente kojja ziyakuweza guli omutwalo kobojja ompole ogwo omutwalo nagulako zinene engatto kasente ngina zijjawo mpoziko ogende wa Doreen kubanga tubadde naye waliwo omuntu amuweereza sente ku simu ye kati ye Doreen aliwo mulese waabwe kale kakati ofisa kano akakazi kabi nnyo kabbi omwana namuwa sente mitwalo nkaaga za kugula bitabo uniform neki n'engatto yazimujjako nazibba naziteeka mu dduuka ali ofisa kituufu senga yanzijjako sente zange emitwalo nkaaga zibali bampadde ogula ebitabo n'engatto n'ensawo ne uniform nazitwala nazimujjako nasita nenzimuddiza wazinziriza ani yaliwo tewaliwo yaliwo waliwo wekewo nesente nazikuleetewaba tiwandiwa omuntu yaliwo twawandika endagaano nti ozinziriza tetwawandika endagaano naye nga sente nazikuwa then kakati towewozaako bigambo bingi omwana sente nazimujjako neziddiza omwami oyo nazimutwalira wazinziriza nazikuddiza ani yaliwo naye ate okkiriza nti sente wazifuna saazifuna nazijja bijja wazifuna oli tewazimujjako nazimujjako nezitwalira byakatonda waliwo endagaano kati nze sente zange ofisa nzaagala ampe sente zange kati lwaki mutomuwa sente ze oba sikyo wazinziriza ani yaliwo ngompa sente neti endagaano we twawandiika nti byakatonda sente nzimuddizaanti leti endagaano twawandiika azaagala kerere tina we twawandiikaagala kerere okkiriza nti sente bazikuwa sente sebazimba onagamba omwana nenzimuddiza omwana yakuwa sente teyazimba nze nazimujjako nenziddiza nizo eyali azimuwadde wazijja ku mwana nazimujjako nenziddiza byakatonda yazikuwa stampanga sente dayo mukomera ofisa tonkwatako genda tesente mudduka genda mukwate sente omulaba nomukati mukumpanya then kakati ekitegeeza oli mubbi bubbi ono mubbi webale kusabira senga kuzaala bebi webale kusaba
Dorin, nina mu bitabu bwa sente. Mbadde nzize nsaba ompolo nusukakaga. Ozinziriza dde? Omukolo gwa mukulu bya Katonda yogwera bwe guti. Ngina kuba nkudiza sente zo. Naye kakati obuziba buliwo. Sente ziri ku ssimu. Kataawo balina okusooka agenda ku trading center ekijonjo. Nzijjayo nene dakika nga 3 komawo zikime. Tewali buzibu. Neanza. Ngenda ku kiriniki gulira mama ne tata ddaka. Baradde? Kyeki baluma. Ejjo tata yalese enseenene nga nnyingi ne balya nnyo ne zituuka n'obbalumya embuto. Baalidde nnyingi nnyo tuuka obbalumya embuto? Balidde kifuluusi. Kitawo gwe n'obanonera eddagala. Bannange abantu abakulu ne balya enseenene ne balya ne zituuka n'obbalumya embuto nga tebala nti ze balidde zibamala. Kiri kuno ku kijonjo. Dorin. Wanche? Mpaka wewe mwate sikusanze. Ya, sibaddeyo. Baddeyo kijonjo wande onjagala. Waliwo obuzibu? Waliwo obuzibu. Badde nsaba ompole ku sente. Sente meka? Kakaaga? Nga ne Medi yavudde waka ngamba mulenu kakaaga tena oyagala kakaaga. Medi nzinadde musindise wammwe akunewolereko sente ezo. Nene ebuuza ki ekituuse ku kakaaga? Anti wali kikatuuseeko. Kati gwe azaagala? Nze azaagala. Kati nziwe Medi oba nziwegga? Ziwe nze kuba nze era nze agenda ozikozesa. Naye n'azinziriza ddi? Omukolo gwa mwami bya Katonda bwe gugwera bwe bati nga sente zo nzireeta. Naye beera mwesigwa. Kuba mwesiibu. Niyanziki. Enga. Wanje. Tusaba tubeereke no wiiki emu etuuzeeko ennaku gye tulina. Wiiki emu si nnene? Nene. Mama tujja bba tumulese mu buzibu. Buzibu ki? Taata waba wakuba mama empi 8 nga weetuli. Mama bamukubayo empi 4, nze nankubayo empi 2 ne mapeesa empi 2 ne tulanga mama tumuyambyeko empi 4. Kyogamba taata wakuba mama wamwe nga mulaba? Amukubira ddala naffe n'atugattako. Ne mapeesa n'amukuba? Naye. Biba naye bya Katonda. Kale kati kansooke nkubire mama wamwe essimu mugambe nti muli eno. Kuba ajja abeereyo ng'ali mu bweraliikirivu nga tamanyi gye muli. Musa, isawe saawa emu oje waka nkuwe sente. Sente? Sente sikyazeetaaga. Ate otya? Ekizibu nkimaze. Ekizibu kimaze otya nga sinakuwa sente? Nze nkimaze. Kati gwe kenyini ozze waka n'ogamba twagala sente nengenda mu banka ne withdrawinga sente nga zijjawo ku lulo. Kyokka banti mi bank charges. Kati anegenda osasula bank charges ezo. Eyo tekikulumya mutwe. Withdrawing sente mu bank yagenda osasula bank charges. Ate nga sente zijjawo ku lulo. Kati okusasula bank charges onaku nkaka. Nze nkwembe sina sente. Ekizibu kyembadde neetaagisa sente nkimaze. Era gwamanyi. Ojja kumpa bank charges. Kale ndulufula luyombo. Tunkaka kusasula bank charges. Sina sente nange. Musa. Bwana Musa yenkola. Sina sente zingina kuwa. Kale kyowala ogenda kuwona wona ku kino ekyalo. Nga gwasabiriza bikimuga kisabiriza. Zina wani abunabuna. Gwabunabuna olwa bank charges olwokuba tuziyina. Bwekye amagezi genkuwa naye mu bank osasula bank charges. Nesente zo zisinga.